Abayizi abali masomero agali ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka basanze okusomozebwa okw'amaanyi olw'ebisale by'entambula ebyalinnyisiddwa kwosa olugendo oluwanvu lwe batambudde. Kyokka wadde nga guli gutyo, wabaddewo n'akalipagano k'ebidduka mu bitundu okuli Busega, Kyengera n'ensangi olw'emmotoka ennyingi ezibadde zidda mu bitundu by'e Masaka. Mu masomero ag'enjawulo embeera gye tusanzeeyo ya kimpowooze anti abayizi batono abatandikiddewo olwaleero. Abakulu b'amasomero bategeezezanga ku mulundi guno bwe batandise obubi kubanga abazadde abaweereza abaana bangi bazina obupapula bumuleka asome tunaaleeta. Abazadde bajja mpola mpola era nga bw'olaba embeera bw'eri, lwakuba nti emiranga mingi abantu bajja naye nga abasinga abaana babaleese naye nga tebaleese jjamba ly'amaanyi liryawo. Kyokka olw'okuba embeera tugimanyi, tugezaako okubakwatanga bwe bazze. N'abamu tubakubira amasimu okwagala okwazzaamu amaanyi, kubanga abamu emirimu tebalina, abamu sente ntono ezirabirira omwana neki alinda munagabaka nindemu ennaku bbiri sala tenakuka kuzigenda. Our children are still reporting as we speak today, but we believe in the next couple of days everybody would have reported, and being you know, first week of the month, a new month, I believe that you know parents have got their salaries and they should be able to pay the school fees. Nyingirizibwa nnyo, tusobola kumwongera fees bukadde kano. Naffe tukiraba nti newankubadde tukosebwa naye nabo bakosebwa olw'embeera y'ebyenfuna, n'olwekyo tuyongeza fees. Mbakubiriza okubuulirira abaana, waliwo ebitayigibwa ku ssomero nga babiyigira waka. Yo mu kibuga Masaka, abakulira ebyenjigiriza balabudde ab'amasomero agatalina bisaanyizo nga bwe bagenda okugaggala singa tebagakolako ng'olusoma lwakaggulawo. Mu masomero agalabuddwa kuliko Kadugala Primary School ne Hill Road Public School, ng'abayizi abamu ku masomero gano tubasanze basomera mu tenti. Kali omwana ku ssomero kakasa nti essomero lirina ebisaanyizo era nga tanda kujjako ssente, sooka osaba omuzadde, omusomesa, headmaster ebikkiriza essomero eryo okukola. Okufuna abayambi naye asooka kubuuza oba olina obwannannyini ku ttaka. Kati bw'oba nga tolaze land title kitegeeza tolina bwannannyini ku ttaka. Baabazadde be twogeddeko nabo batutegeezezza nga bye bafunye okusoomoozebwa okw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye, naddala abaana bye bakozesa nga badda ku ssomero okubeera waggulu, ne basaba gavumenti okubakendereza ku musolo. Ebikozesebwa by'abaana bya buseere, ebitabo byalinnye, apeeni, benso, byonna ebintu byalinnye. Kugula uniforms endala ate n'ebikozesebwa nga byo kazibe engoye okuva uniforms nazo ku masomero. Akasente sikee katono. Bwe tweyongerayo ate baba tuze mu disitulikiti.